mudara udarwa bachara kubanga abandi babadde nga tibenyigira mu politics tukusanyikira olwaleero okujja officially era tukwaniriza Honorable Sarah Kiyingi wali ovudde mu politics ez'okuvuganya 2026 naye nzijukira 2026 nya oba ttaano lwetwabeera n'olukiiko ekyankwanzi nga bagezaako okukyusa constitution okugyamu akawairo akata mu limit akebisanja wali abantu 10 ng'ebi nga bina national council naye abantu 6 mwewali ate wali omanyi wali minister wali minister mu government notatya nti bwe njogera oluusi wasobola okubaawo ekinaabaawo era n'oyogera n'omugamba Gen Museveni nti tokyusa constitution ono yamatembe nawe n'amubuulira kyekimu onalebo Bidandi Sali n'amubuulira kyekimu onalebo Mushega n'amubuulira kyekimu omugenzi Eriya Kitega n'amubuulira kyekimu nange nabeera n'omukisa okwogera ku kintu ekyo eky'omukisa omulungi nze naali nga ndi mu East Africa nze ne Honorable Ani amanya naye mwe abana era ne babagoba ne bagoba kuki ne bagoba mu kabineti gye mwali naye nga muyimiridde ku mazima era bye mwayogera olwo kati bikola ki bigenda bikola ki birabika olwekyo tusanyuse nnyo okulaba nkyobadde osazeemu ti aa kanzire mu politics kale si politics z'ebyokuvuganya naye politics z'okuzimba ekibiina ekisobola okuleeta omulamwa mu ggwanga lyaffe yebale nnyo yebale ddala kati nteko